olw'obubi bw'ekifo we baasula kaabula kata ekiro kyonna bakimale nga tebakombye ku mpeke ya tulo. Era enjuba okuvaayo yabajjira ddala ku muggalo nga bamaze okuluma ku kifi ky'ennyama awamu n'okunywa ku lwendo lw'amazzi, bayambalagana buto n'okuwalampa olusozi luli. Naye nno bassebo, buli lwe baasuubiranga nti olusozi balutuuse ku ntikko, beesanga nga bavuunuse lugongogongo lwalwo lwokka, kyokka nga ye entikko yaalwo yennyini ekyabakinyeeko. Wamma ggwe ne babula okufa ekkabyo. Enjuba bwe yatuukira okwesolossa mu nnyanga ng'entikko bakyagiriwala ddala, ng'ensowera abatandise na kugigobya lulimi, baatuula wansi bawummuleko ate okutuusa enkya. Mu kiseera nno ekyo ate ne wabalukawo enkaayana ey'amaanyi, anti mu kwekaliriza ennyo ku ludda olw'ebugwanjuba bwabwe, Katumba yali alengedde ekintu ekyali kifaanana ng'oluguudo. Ye awo kwe kugamba banne nti mu kifo ky'okwongera okwepampalika ku lusozi luli, ekyali kisingako kwe kufunyamu baddeyo banoonye oluguudo olwo. Kyokka ye Ddamulira kino yakisambajja nnyo nnyo, ng'agamba nti tewaali na bukakafu bwonna obwali bulaga nti kiri kye baali balengera lwali luguudo. Kwe kwongerako na kino nti bannange, laba bannaffe essuubi lyabwe lyonna lyonna balitadde mu lugendo lwaffe luno, ate nga n'emmere yiiyo egenda ebaggwako. Kale kinaaba kitya singa twonoona amaanyi gaffe ne tuddayo emabega, naye ate ebyembi ne tusanga nga luli si luguudo.